Aha, every successful man has a A woman woman behind. behind. Yeah, akuwa kakwata. Bukusu. Eh? Bukusu. Bukusu. Kitegeeza Kyogamba omukazi omusajja talina mukyala mbu abeera awo. Tasobola kukulaakulana, tebakulya koyini. Tasobola. Tasobola, buuza ffe abaludde mu kafumbo. Naawe okaluddemu. Kati kankubuuzeemu, Tosobola. kasooke nkubuuzeemu. Omugaso gwo ggwe mu bufumbo mugaso ki? Mugaso gwange guno. Ngenda ne ntambuza emmere yange. Nengenda nasala n'enkola. Gwe mugaso gwo mu bufumbo Wulira. kutambuza emmere yo. Ah, ah. Okyandibadde nga ekyomugaso mu bufumbo naawe okimanyi nti kuba kwepiica. Amazima amatuufu wakola ki? Kwepiica, kubanga olw'ensonga osobola n'okugenda mu hoteri n'olya emmere n'odda eka ng'okkuse. Osobola n'okugenda ewalala ne bakuweereza dobbi n'akuweereza engoye. Okitegeera ekintu ekyo? Bino ebisigadde kubagamba nti omuntu alina okubeera nga alina okubeera n'omuntu Beekuume wa gano, bw'alwala ewaka aha, bw'alwala onamutwale mu beekuumagane. ddwaliro. Naye the main point is to have sex together. Kati kyogamba omuntu atali mufumbo teyeepiica? Yeepiica, naye tasobola kwepiica ng'omufumbo. Lwaki? Akozi agenze kugula. Lwaki? W'oteekawo omukazi Kati ewaka. eri omukazi gwe batagula. Ebeera property. Eri omukazi gwe batagula. Wulira. Eri ebeera property nga bwe my woman is my property. Kitegeeza noba toyinaamu opiica. Owulira? Sigamba mbu olina kubanga busala olina, naye waliwo ogenda ku kkubo ku Obadde street. okimanyi kati abakazi ebiseera ebisinga mwasigadde kubba bubbi basajja. Kubba bubbi Babeere wawaka. kiyinza nayogera naawe mukwano ngambye ndi mufumbo. Okitegeera ekintu ekyo? Saala nayogera naawe. Singa abaddewo owookunaawo nga si mufumbo. Naye nga Obadde target yo oyatika mu naye. bufumbo ki? Kati sooka ompe ku target Target yo mu yange mu bufumbo. Kiki Eri target nti yo? nafumbirwa omuntu gwe ntegeera. Nawasa omuntu gwe yategeera. Senga kyali tekimakinga. Senga nakwata dda akakumi. Senga navawo dda n'akakumi nga sirina kye njagazaawo. Kuba olw'ensonga sex. Mufunire we nawe nkola ki? Oyagadde. We mwagalira. Nze oludda luno eby'abasajja bye bakola terukolagana nabyo. Oludda luno terukolagana nabyo Era nze abakazi. MC Magombe Kati nze tombuulira mukazi njagala. yenna mu nsi. Sirina mukazi gwe nninza wa kitiibwa, Sooka kabe nga oleke. afaanana atya, taliiyo. Kati nno njagala Kuba omulamwa gw'abakazi gwaggwawo dda, tekyali mukazi alina mulamwa. Njagala oludda luno lumbuulire. MC Magombe, toyinaayo kintu kyonna ky'owenyumizamu n'ogamba nti munaayi, omukyala, kino kye yali ankoleddeko ne mpulira nga nsanyuse nange ne nsiima ne ŋŋamba mukazi akozeeyo kano. Tewali. Kubanga Ekyokwenyumiriza ku mukazi kiri ekintu ekyo kye nninza okuba nga ate nzijukira nakijjukire. Maama wange kugenda muleba nanzaala. Kyekyo leka kyokka. naawe. Sirina kirala kye nninza kuwa mukazi nti yali akoze kino kya mugaso. Kuba n'abaana b'abendi b'osiiba olya. Ate kakati okubalya ekya mugaso kye Sikulya, mwami twali sikulya. MC Magombe. Kuli kuba kubeetaasizaako kumbe nze mba mbeeyambululirako. Ebitundu bya wansi Mba ndi mu byafa, kweyambulula. tebikyakola. Ebitundu bya wansi tebikyakola. Bikola naye olwo kwe Kakati kweyambula, bikola. omuzimu oguba gunninye. Muzimu ki? Mmazize kumalirako Muzimu muzimu. ki? Lwaki togenda kumalira ku nsolo? Waliyo ente, n'ente gye ziri enkazi, gye ziri embuzi enkazi. Genda ku mbuzi. Genda ku nte. Nazo sobola zeeyambuliramu. Kakati nti Kuba kuli kuba kweyambulira nga Olw'okuba wakwogedde. kiri kyali Lwaki weyambulira mwana wa kiri munno? kyali kya butonde nti abakazi mulina otumalira ekizibu ekyo. Kati olw'okuba nti N'ente esobola okukimala. N'ente. Lwaki? N'ente erina kumala kya nte. MC Ah, ah. Magombe. MC Kubanga kiri kino kikazi. Lwaki toweeko? Lwaki? Ente nayo bankazi. Lwaki kino kikazi toyagala bakazi? Ente genda ku nte. Lwaki? Ente erina okumala kya nte. Okitegedde? Ah, ah. N'omuntu alina kumala kya muntu. Wakola ekitone kikazi. Era nze singa Si bwe kiri? kyali nze singa bano abazungu bwe bagamba Nze nti balutona balina zonna technology. abasaawa eno. Tisaagala abasajja. Naye tuba ku nsonga y'okwepiica nteekawo. N'oguma. Nenguma kuba kiri kitonde obulamu bulina okukola ki? Okutambula. Okutambula nga bwe nabubala. Wadde oli munyiivu. Wadde ndi munyiivu. Oyomba eno bw'oti. Ah, wenteekawo. Era nsobola okuyomba nga neekalisa naye ng'eno wenkoze nti. Nze nina Nze saagala, nze saagala naye ng'eno ebitundu bitambula. Nze, nze, ne neekalisa kalisa mu buliri awo naye nga ensonga zikola ki? Ah, immediately wamalira. Antandika, ah. Saagala bya kummanyiira. Saagala bya kummanyiira. Toddangayo. Nze toddangayo naye nga kiri kiwedde. Obulamu buzze mu nnomo. Omubiri Kiri gutereera. kya butonde naye kati bwe ŋŋamba nno on'okwepiica oba omalira mu byawongo. Nze era nze Mukwano ogenda ku Nze nte. era bwe omukazi naye Oba bwe- embuzi. omukazi yenna yenna nze nga ndi Oddamu n'omukazi. okutusiruwaza. Bwe mba n'omukazi. Nze ekyo kye kyandibadde nga ŋŋamba nga. Naye ng'ate era nakyo nkikola gamba Naye nti gwe omanyi owaaye, obulamu obunyuma kye kibeera nga nga abantu singa babiri kyalina awo. nga gavumenti eggwanga egamba nti, waliwo kampuni egenda otandika oweesa abakazi. Aba, nga olya ekuweeseza omukazi owuwo. Ne bwe zandibadde ssente mmeka nandigirizze, ne bampeeseza ne kampuni nenkolera omukazi nenva Newulira, nenva okay, ku atula ganna kakiiko ki? Uganda. Nenva Magombe atula nenva ku kakiiko ga- kyakamuweeseza nenva ku omukazi ganna owuwo. Uganda, ne manya nti kampuni kati nze omu Asigala yandikole si mukazi. Ne, nenga Aha, ng'oli kye njagala mmubuuza. Kati nga kiringa bw'onoogamba nti kaakati nti Bakoze, batukoleddeyo kino nga kyefaananyiriza kyanjawulo, naye nga kikuggyako kuli ng'onyiga peesa, ng'onyiga peesa gwani Magombe, nga ne kabaka waffe wa Uganda asobola okujja neyoboza n'omanya nti kakati eh, olookinze Ronald Muwenda Mutebi Ssaabasajja nga bw'onooteeka password n'omanya nti kakati nina omukazi wange mulookinze, password yange nze ngimanyi, naye n'ova ku bano kati oli mukazi yenna yenna. Omukutu kwetuli tweyanza, tweyanze gemwe nabekumira ku mukutu guno Tronas Media. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amanya Tronas, nzize leero naye nsaba munsaasire, siri bulungi nnyo, naye ekizibu kye nnina nammwe mukimanyi, kibeera kya mukirengera ne mumanya nti kati musajja wattu ali mu miguwa wakati, oba kiki oba kiki oba eno show enaggwa simanyi, naye nga bagamba ladies first. Line Zamzam MC, MC Magombe. Munakiboga Kibiga. Munakiboga Kibiga, bona bona ba MC bwe binaaba biganye nga mbalikawo. Ngoduka mu kamera. Kanziruka mu kamera. Ate nga kigaana ki? Ba MC temugenda. Eriyo pulogulaamu etaggwa. Kati eriyo omukazi, eriyo omukazi ali sobola olemerera omusajja. Amanya bampise MC Zamzam. Banange, muli mutya abantu baffe? Mwebale tulaba, mwebale tuwa budde ne mwelekeza buli kimu ne mugenda ku mukutu gwaffe ogwa Tronas Media. Bannange, mbeebaza mwenna mwenna abaaliyo oluli gye twali. Eh, navuddeyo, naviiriddeyo ddala, era nga nkiddamu nti happy Women's Day. Bannange abali eyo, mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Naye mututegekere olw'abaami lubayodi. Temwetaaga, temwetagisa kufuna lunaku lwaki. Okigenderedde ng'okyogera? Nga nkitegeeza mwe musinga okukola ebikolobero, olunaku lwaki. Kati ffe mu ggwanga ffe ekyaffe ekitiibwa twakyesigaliza ekyobusajja. Kati bo bafunayo nabo obudde bafune. Sooka weeyanjule. Oba obudde ebitiibwa bo banoonya. Sooka weeyanjule. Binonye nga MC Magombe ba Tronas Media, balamusizaako nnyo. Mwe bali kusharinga, mwe bali kufollowinga n'abakometinga kulu bona, kisolo kyakabi nnyo. Abaana babirole kusazaawo, baagala nnyo. Mwe bali kubanga mukikwasaganya. Kansala Kibaaba naye mwagala nnyo. Yagayita bakalulu, yagamba nze kasita abantu bannonda kiba kiwedde. Ababbi mmwe mumanyi muli kisasulira mu ggulu. Puroguramu yaffe eno simanyi. Bulijjo aneepikira agamba MC Magombe anewulira mu byenkola tebimusanyusa ku side y'abakyala. Tebirina kusanyusa, naye nga ge mazima. Kati mu abakyala ate mulina kubeera wansi, temulina tutambulira mu ngatto z'abasajja. Ekyo kyo mulina okima, temulina, temulyambala ngatto y'abasajja nebatuuka ne bwobeera olina ekigere ekyenkana ety, era bwoligiteekamu bwati kafuuka kagere. Nkudaala kankudaaliro. Si kudaala, engatto teri ngatto ya musajja erituuka mukazi. Teriyo, teriyo ngatto. Mami Tonazi, MC Magombe yazaliwa mwaka ki? Like mu biseera ki oba omwaka kati yagumanyi? Nsuubira oyo omwana muto wajjo juzi. Omanyi ayogera nga bano abantu bedda, basajja badda, bano abasookawo, bano abedda. Ebintu ebimu tubijja mu bukugu, tubijja mu Bannange, bukugu, bamutonaze, ebintu byakyuka dda. Kisooka muganda. Ekisooka muganda. Ng'olaba oyo muganda. Wubola Amagombe muganda. Muki muwe kyoyagala kubanga Ndi wa ggwanga ki, maama? Ndi wa ggwanga ki? Mulundi. Ndi wa ggwanga ki? MC Magombe, Ndi tonimba. wa ggwanga ki, maama? Yogera obutuufu bwakyo, oli wa ggwanga ki? Kyekyo obuzibu bw'abakazi. Kale, aha, amannya go. Abakazi, nze MC Magombe oli Yali munene gennyini. Mukamoga Peter. From Kiboga. From Kiboga, omwana ow'engabi. Ab'engabi sibakwata kigo, teri mukazi gwe nkwata kigo. Okimanyi, Wangabi. okimanyi mbuno oliwo n'abo abantu. Aha, sirina mukazi gwe nkwata kigo, n'ab'emmamba be bannyonsa. Kakati MC kiki kyoyagala? Tonazi. Oyagala ntambule muganda nga kitambula Okimanyi mugo muganda. batugambanga nti abantu abamu batuukanga ekiseera nga bafuna ebyalo oba story wagiwulirako kikati oyinza okuba nga ovuddeyo oba ovudde Rwanda, Then nemufune wemukampinga e Masaka, wemukampinga e Masaka, ekika kyemugwamu oba famire gyemugwamu eyo batuuka esaa nebakuwa erinnya eryo. Nedda ekyo maama, ekyo kiri kwammwe. Waliwo ebiseera bye babaleeteranga okulonda, emwava babajjanga Rwanda, mmwe be baleeta okulonda. Nze sajja kulonda. Kati akakantu kirabika ebyo ebiseera emuseeba bamuleetera. Nedda, ekikulu kya byonna, ntasaba Muganda alina musajja. Nze teri kitonde kikazi. Atugamba nti abaana abawala wano mu Buganda tebakyafumbirwa basajja ba wano ng'olw'ensonga etteeka libafuga. Omusajja agamba bw'akomawo n'atuula wano, ayagala mutwalire amazzi mu kiyigo. Mukiyigo anaabe. Anaabe. Kati ate ggwe toyina, togalaba nga gali wali, genda ona. Naye ng'omukazi Omukazi akola ki? Naye ng'omukazi kyalina okukola twalira bbaawe mazzi anaabe. Ate akimeye. Bikolebwa n'abakyala babeera waka abatalina byakukola. Kuba nti oli mukyala. Nze so atwala amazzi mu kiyigo kunaaba, oli mulema. Wogamba omulimu Oli mulema. Omulimu yebbaawo, omulimu yebbaawo, omulimu yebbaawo. Baawo senga abasobola okukulabirira buli kimu sana tukola. Wala mwami Tonazi, saagala kutabuka saa twakatandika kukola. Mwami Tonazi, omusajja senga abasobola okukulabirira nga buli kimu asobola okukikuwa. Oyo akulabirira atya? Akunaaze n'okunaaza. Wulira, teri mukazi asobola kukola nga bbawe buli kimu akikola ki akisobola. Tugenda ogamba tukatugende tunonye ssente nga wallahi waliwo ebiganye tasobola bimala ki bimalayo, n'agamba kaŋŋende nkole nange nnyongereze ku ky'omwami wange. Owulira, naye abasajja tekyaliyo asobola gamba tuula awo ndeeta kikyo kitaliiwo, akaleega, akapale, nigina akaviiri takyaliyo. Emusima gwe byogamba nno simanya mutwala amazzi mu kigo naba oli mulema, olina bwalema ku mubiri gwo okwata nalako nakatwala emmanja ovaako ki? Banne muleke onyigiza abaana b'abantu. Kati kankubuuzeemu, sente ezo zokola zowulira nti gwe zogamba kuma, kiki kyezigatta ennyo ku nze gwe omukazi? Kiki kyezingattako ennyo ku nze? Ekisooka, tezirina mugaso ku basajja. Sente ezammwe abakazi tezirina mugaso, era abasajja batono nnyo bwogamba nti omukazi akoze sente, alina bizinensi, ngifuna, teriiyo. Ojjuka batugamba akagera akagamba every a successful man, kamaleyo Tonazi, every a successful man, kamalayo mwami Tonazi. Tokaka. Ajja kamalayo, kamalayo mukwano. Mpola mpola. Kale. Nti mabega w'ekyo wabeerayo omukyala. Webale nnyo. Abeerayo atya? Ayimiridde mabega. Yogera oluganda olwatuka. Ayimiridde. Abeerayo atya? Ng'ayimiridde mabega waka kufumba mmere. Nve waka nga nfunye ekyokulya, naye temukyabikola bwekigambibwa. Waka nveeyo nga ndi musanyufu, naye omusajja avaayo nga yonna tugubadde omubuuzo. Mwami Tonazi, ekyo kintu kyokugamba nti every a successful man alina okuba nga alina omukyala ewa emabega apushinga okugenda bbawe maaso. Aha, every successful man has a woman behind. Akuwa kakwata. Bukusu. Eh? Bukusu. Bukusu. Kitegeeza Kyogamba omukazi omusajja talina mukyala mbu abeera awo. Tasobola kukulaakulana, tebakulya koyini. Tasobola. Tasobola, buuza ffe abaludde mu kafumbo. Naawe okaluddemu. Kati kankubuuzeemu, kasooke nkubuuzeemu. Omugaso gwo ggwe mu bufumbo mugaso ki? Mugaso gwange guno. Ngenda ne ntambuza emmere yange. Nengenda nasala nenkola. Gwe mugaso gwo mu bufumbo, kutambuza emmere yo? Okyandibadde nga ekyomugaso mu bufumbo, naawe okimanyi nti kuba kwepiica. Amazima amatuufu kubakola ki? Kwepiica, kubanga olw'ensonga osobola n'okugenda mu hoteri n'olya emmere n'oddeka ng'okkuse. Osobola n'okugenda ewalala ne bakuweereza dobbi n'akuweereza engoye. Okitegeera ekintu ekyo? Bino ebisigadde kubagamba nti omuntu alina okubeera ng'alina okubeera n'omuntu wa ewaka beekuumagane. Naye the main point is to have sex together. Kati kyogamba omuntu atali mufumbo teyeepiica? Yeepiica, naye tasobola kwepiica ng'omufumbo. Akozi agenze kugula. Woteekawo omukazi ewaka. Ate omukazi gwe batagula. Ebeera property. Eri omukazi gwe batagula. Wulira. Eri ebeera property nga bwe my woman is my property. Kitegeeza noba toyinaamu opiica. Owulira? Sigamba mbu olina kubanga busala olina, naye waliwo ogenda ku kkubo ku street. Obadde okimanyi kati abakazi ebiseera ebisinga mwasigadde kubba bubbi basajja. Kubba bubbi kiyinza nayogera naawe mukwano ngambye ndi mufumbo. Okitegeera ekintu ekyo? Saa nayogera naawe. Singa abadde owokunaawo nga si mufumbo. Obadde oyatika naye. Target yange mu bufumbo eri nti nafumbirwa omuntu gwe ntegeera. Nawasa omuntu gwe yategeera. Senga kyali tekimakinga, sanga nakukwata dda akakumi. Senga navawo dda n'akakumi nga sirina kyenjagazaawo. Kuba olw'ensonga sex. Mufunire we nawe nkola ki? Wemwagalira. Nze oludda luno. Ebyabasajja bye bakola terukolagana nabyo, oludda luno terukolagana nabyo. Kati nze njagala sina mukazi gwe ninza wa kitiibwa kabe nga faanana atya taliiyo. Kati nno njagala kuba omulamwa gw'abakazi gwaggwawo dda, tekyali mukazi alina mulamwa. Njagala oludda luno lumbuulire. MC Magombe, toyinaayo kintu kyonna kyowenyumizamu n'ogamba nti munayi omukyala kino kyeyali ankoleddeko nempulira nga nsanyuse nange nensiima nengamba mukazi akozeyo kano tewali. Ekyokwenyumiriza ku mukazi kiri ekintu ekyo kyeniyinza okuba nga ate nzijukira nakijjukire maama wange kugenda muleba nanzaala, kyekyo kyokka kirina kirala kyeniyinza kuwa mukazi nti yali akoze kino kya mugaso. Kuba n'abaana babendi bosiiba olya ate kakati okubalya ekyamugaso sikulya magombe kuli kuba kubeetasizaako kumbe mba mbeyambululirako ebitundu bya wansi byafa bikyakola, ebitundu bya wansi tebikyakola bikola, naye olwo kwe kweyambulira omuzimu oguba gunninye mazize kumalirako. Muzimu ki? Lwaki ogenda gumalira ku nsolo? Waliyo ente, n'ente gyeziri enkazi, gyeziri embuzi enkazi. Genda ku mbuzi, genda ku nte, nazo sobola zeyambuliramu. Kuba kuli kuba kweyambulira nga wakwogedde. Lwaki weyambulira mwana wa munno? Kiri kyali kya butonde. Abakazi mulina otumalira ekizibu ekyo. Kati olw'okuba nente esobola okukimala. Nente nente erina kumala kyante. Kuba nga nekiri kino kikazi. Lwaki toweko? Ente nayo bankazi. Lwaki kino kikazi toyagala bakazi? Ente genda ku nte. Ente erina okumala kyante. Okitegedde? N'omuntu alina kumala kya muntu. Wakola ekitone kikazi. Singa kyali kisunza singa bano abazungu bagamba nti balina zonda abasaawa eno. Tisagala abasajja. Naye tuwa ku nsonga y'okwepiica nteekawo. Noguma. Nenguma kuba kiri kitonde obulamu bulina okukola ki? Okutambula nga wenna bubala. Wadde oli munyiivu. Wadde ndi munyiivu. Oyomba eno bw'oti. Wenteekawo. Era nsobola okuyomba nga neekalisa naye ng'eno wenkoze nti. Nze saagala naye ng'eno ebitundu bitambula. Nze neekalisa kalisa mu buliri awo naye nga ensonga zikola ki? Immediately wamalira. Antandika Saagala byakumanyira. Saagala kumanyira. Toddangayo. Nze toddangayo naye nga kiri kiwedde. Obulamu buzze mu nnomo. Kiri kya butonde naye kati bwe ngamba nno onokwepiica oba omalira mu byawongo. Mukwano ogenda ku nte. Oba embuzi. Omukazi yenna yenna nze nga ndi n'omukazi. Mwemba n'omukazi. Nze ekyo kye kyandibadde nga ŋŋamba nga naye ng'ate era nakyo nkikola gamba nti obulamu obunyuma ng'abantu babiri. Gavumenti eggwanga egamba nti waliwo kampuni egenda otandika oweesa abakazi nga olya ekuweeseza omukazi owuwo niwezandibadde sente meka nandigirizze ne bampeeseza kampuni nenkolera omukazi nenva Uganda nemanya nti kampuni kati nze omu yandikati nga kiringa bw'onoogamba nti kakati nti bakoze batukoleddeyo kino nga kyefaananyiriza kyanjawulo naye nga kikuggyako kuli ng'onyiga peesa ng'onyiga peesa magombe nga ne kabaka waffe wa Uganda asobola okujja neyoboza n'omanya nti kakati ne kabaka olookinze Ronald Muwenda Mutebi Ssaabasajja kiringa bw'onooteeka password n'omanya nti kakati nina omukazi wange mulookinze password yange nze ngimanyi naye n'ova ku bano kati oli mukazi yenna yenna omala omuvaako kati n'agenda ewalala neri ne bamuvaako. Okimanyi omukazi asobola okugenda nga bamukozesa emirundi nga buli lunaku abakazi batono babakozesa emirundi nga 6. Bakubuuza ddamu ekibuuzo, olina abaana? Abaana abaana sirina. Sirina. Bonna katana n'abaana nga otwogera n'otwogera tika. Sirina. Senga abadde alina abaana ab'embuzi akazaala mu bakazi bameka? Wabazaala yeebaze mukyalo ye yamuzaala. Ozaala mwana wano nazaala ne oba otidde buti kwogera ng'abaana bangi. So talina baana kugamba asobola okwegana abaana be kumpewo. Abakazi ayinza okugamba asobola okwegana abakazi nga wakoze nga wayagala ente naye ate ikireka naawe ate kati ayagala abakazi ayagala ki? Ate ayagala nte. Sibaagala olwagaze gammwe. Agambe mukwemalira. Mukwemalirako kizibu kyange. Bwe kiggwa. Mba seetaaga kasasiro. Olaba engeri gy'ayogeramu ayagala abakazi. Era engeri gy'ayogeramu yokka laavu gy'alina ku bakazi nnyingi. Mba seetaaga. Waliwo yamusuubiza. Alina akaana k'ayagala muwa naye katulinde njagala kalaba. Ate gundi producer bw'onookalaba kankubira ekifaananyi. Nyamba buyambi n'okankubira ekifaananyi. Wansuubiza amusuubiza alina akaana kayagala muwa. Naye olukalaba gwe tutawaana. Taba yakazaala muki? Kawala ayagala muweereza. Ayagala Agambe tayagala bakyala. Ate ate nga agambe bw'atuuka wali. Bamuwereze. Kiri kiba kizibu, mbagala kiri kizibu. MC. Kiri kizibu. Magombe. Kiri kizibu. MC za. Wangi Kiri mukwa. kizibu. MC Kiri Maza. kizibu. Wangi tunazi. Ku basajja. Abasajja bakunyiiza. Naye ogambye bw'otuuka time eri owulira wadde obedde ng'obusungu bugiza Nze okkakkana. naba mbagamba ekyo kimu mwami tonazi. Kirungi ki ekirala kyoyinza okugamba nti omusajja yali akukoledde ekitonde ekisajja kyonna. Nze essaawa eyo nsiima mpadde ssente. Si bwe bubbi obwedda bwe ŋŋamba. Anti wulira, anti kati nze ndi mufumbo. Kyo nkiddamu nga sikitya, ndi muki? Mufumbo. Nze sinoonya kafumbo kalala. Oba onfuna? Ate tolinayo budde bw'olowoozaako nti ogenda Naye ate kukaleka. sigenda kuganda bankwana. Kuba bo basobola okujja. Kubanga toyinza baziba mimwa. Nze ndi kitonde kikazi. Ndi kitonde kiki? Kikazi. Bannagamba nze MC Zaamu n'abazima tuli tuti. Mugenda kufa, ogenda kufa bubi. Kufa ye kufiira ku mazima. Ate ekyo kyo njo bwe baba baagala kubuuza bajje babuuze ensi. Webale nnyo. Nze n'amazima tuli tuti. Tosobola kuŋŋamba nno ndi Ogenda mufumbo. kugamba omusajja atakukwana. Obanye ebigambo bya planizi. Ofuna nze nga nsajja zete ssente. Nze mukuba igino mbu saagala. Ku ddiiru ki? Soka ne ŋŋamba enamba yange eri bweti ne bweti ne bweti ne bweti. Teekako. Oyogerawo bina ebisaka n'oli makulu ne nkublockinga. Yogera ebina nga erimu kasente tutaatinge. Oba okitegeera? Sijja kwebuzaabuza mbu nze ndi mu kafumbo tebankwana ku ddiiru ki? Ogamba nadiba. Sisobola kudiba, omusajja yantwala yeemanyi naye akimanyi era ndaba. Ate okyogera ku lwatu. Ate nkyogera ku lwatu nti ndi Akafumbo mufumbo. toli wiringi kaleka. Siri muwiringi kavaamu. Naye ate sijja kugana nawe musima gombe mujje nga mupaapala ojje opaapaala nti olyeyo ndaba olaba ekikazi mushaliya kibitigula ojje odduka nze nkugaane nedda mukwano. Era wojjera ng'okimanyi nti MC Zaamu munnange bapoteza lelelele. Yogera nga nemasimu ojimpa ojimperako n'emitwalo 10. Kuba n'ebigambo byakugamba tewali kigambo kipya. Oba nfuna. Anti nze nange. Kati gwe. Okuba nina ekindeese emitwalo 10 njogera bw'ojjamu engoye. Eyo ntegeerayo kati gwe, eyo ntegeera mufuna mpola. Wulira eyo mufuna mpola. Nkuwaza ki? Eyo ntegeera mufuna mpola. Nkuwaza ki? Otegeera tonazi. Nkuwaza ki? Kati nkunnyonnyola. Gwe ssente oba oyagala za ki? Kati ffenna ffenna akazannyo tukalimu. MC Magombe akazannyo okamanyi. Naye kenjoge nkala ki? Nkamanyi. Kati gwe olina bw'ojja ofuna ng'ojjamu 10 omegge. Waliwo gojja ofuna. Kati ono. Kati mba nkuwa nkulabirira. Ndi wa family. Agoma ga mweyambululamu. Kitegeeza. Ono. Kumumega kumweyambululamu. MC Magombe. Olina ogenda ku mudaala. Yonna buli mukazi yonna mudaala. Si mudaala. Buli mukazi. Si mudaala. Era sirina mukazi gwe sanga mu kkubo. Si mudaala. Omugamba nti mbadde nkyasaba kugula. MC. Wulira MC. Teri mukazi gwe ntya kugula mu kkubo. Ne bwe mba nkusanze ng'oli otya. Abo basanga bano abatali vali. Abakazi bakugula. Oba okitegeera? Wunagambye nti gwe bw'oba omwagala muwe ennamba y'essimu n'emitwalo 10. Kyetegeeza ki? Za airtime. Nawulira juzi omwana. 10 ya airtime. Nawulira omwana juzi nga akubira. Nze nakukubira ku ki? Nawulira omwana juzi nga akubira omwana bali ku kantu kano ke tutavaamu ng'akubira omuwala bano abakolera ku app wano. N'amukubira n'amugamba waayi oli ludda wa? Mbadde njagala kusulako naawe nva eno ku Mityana Road. N'amugamba he 2 kusula naawe. N'agamba yi teyalamuza n'avaako. N'ate oyo nno nga gamuwadde alabika waliwo n'ababalya nga tebabawadde. Okitegeera nga takuwadde. MC Magombe lwaki nti ssente zeetaagisa mweka akazannyo? Kati oyinza okumpa n'eggamba kati oyinza okumpa gye emitwalo 10 ng'onkwanyi sijja kugaana yimirira kuba ompise. Kitegeeza ogenza okujja gye ndi nga weesobola. Bagamba lino 10 lyakkuyimiriza. Lyakunnyimiriza nako ki? Kulemesa by'obadde ogenda kukola. Ndagamuntu sikyali tezinnafuluma. Ndagamuntu za bulumi omuntu okuwa ennamba y'essimu omuzizo 77 ndagamuntu ya bulumi. Essaawa eno. Gwe manyi. Ye emirimu gye nze sigitegeera. Naye ye omugamba nti olaba omuwala gwe nalabye wali ku gondi ku green card wali ng'atudde wali mu kkoona njagala ennamba ye. Kibuuzo ogigabako mmeka? Bw'okiddamu nti njigabako 10 oba 2 gagamba ye 2. Tuula awo beera awo kanzije. Ajja nayo nga 2 go gamuwa ng'akuwa ennamba ng'agenda ebisigadde tomubuuza. Okuggyako nga akuwadde nga nkyamu naye takikola. Ya making sure nti oyo yennyini gy'omusabye. Nze saba nange gaba nnamba nfu. Lwaki mba ngaba enfu? Nze ngaba nnamba nnamu. Bagiteekerawo mobile money n'ezigenda walala. Nkugambye olw'ensonga. Engeri gye ngenda okusabulamu nga tujja twesaba, tujja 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 tujja, wogenda otuuka ogambe nti nkomye oba sikomye. Nze nina negundi yange, CV yange mamutonaziza, ogenda okutuuka kugambe nti kati nkweyambulidde, olina okuba nga okakasiddwa, oyise mu kasengejja nga kyekyo, nga kyekyo baza ebiri. Omuntu okweyambula n'omuntu MC Magombe ne weeyambula n'omuntu, bannange, si lifetime job nti yakumala budde. Oba okakasiddwa nti bannange wegatte ku muntu oyo, va ku baana bogenda kukuba gwe n'oteekayo nobabanga ente ezo zogamba mu kweyambulula. Era abakazi mulinga nte. Waliyo abamu. Mutambula na bwereere. Agambe nakwagala nte. Abasinga batambula na bwereere. Kati ng'ogamba abasinga be bamu, naye ng'abasinga naye ono gw'olabye ng'ayambadde butuuka n'aleero obwereere. Osobola omuntu ayambadde obubi, eh? Nga mukono tosobola mumegga, n'osanga nze nga neebuutikiddewo nti ng'okwata ku ki okutunga eŋŋombo yaabwe, nosanga omuntu ayambadde akati mukubo nogamba Nze kyemmanyi. kwana oyo muntu, naye nga mukwano okuvaako ebitundu bye. Kyemmanyi, era bagamba nga abakazi temwawukana. Oyo ayambadde obubi nayambadde obulungi, mwenna kyekimu. Twawukana. Nedda, tekiriyo. Okwawukana muki? Sokoleke, sokoleke. Nze njagala oyampa omukazi angambe wuuyo. Oba munye mu kkubo. Eh? Wonna mu bikolwa. Awo oli mufu, tonnafuna byonna bakazi. Mu bikolwa Tonnatabaala. Awo oli mufu, tonnatabaala. Omukazi Okyali mwana muto, ensonga mukwano. Omukazi w'enansana, omukazi w'enansana. MC Magombe, yiga. Omukazi w'enansana, omukazi w'enansana. Nedda mukwano. Yowekasese, yowekiboga, muli mwenna ogu nyamu abazaala yo. Kati oweggulu mu lugwala Azaala nyamu yo. Bateese mu kigulu. Kakati owe Kampala muzungu, era baba bafaanagana. Byonna ekyama kyekimu, ekkubo lyerimu. Kino kiba kyeru, kino kiba kiddugavu. Ah, kino kiba kyeru, kino kiba kiddugavu. Ekkubo. Njagala nkunnyonnyole. Kyekyo kyekugambye nti ekibafaanaganya. Tonnafuna. Ekiwaga omulugwala kyekiwaga n'omuganda. Ulya omulugwala talina bintu bimu wansi eyo. Ah, ah, tetugenda kuwuliriza omulugwala. Abantu abalugwala ne bano abantu abamu tebafaanagana. Kyendagala okugamba, walina ekyeru. Waliwo alina ekyeru, waliwo alina ekiddugavu, baba bafaanagana. Kiba kifa kyonna kyekimu. Ah, ah, tetubakana kusinga. Tuli ku mazima. Waliwo alina ekyeru, waliwo alina ekiddugavu. Kikyava ddi? Kakati genda ku mucope oba ku mulugwala omubikkule, ojja obikkule ne ku mwana weeno, eh? Bonna balina kiddugala. Mukwano, mukwano, mbukiddugala wuli olugaza. Nze mbagamba abakazi kimwena mwene kyekikula kyekyo, maama wammwe y'omu ne kitammwe y'omu, teri agamba muze taata wange afaana maama wammwe. Kyegamba ki kino? Era ekkubo bw'osanga ekirina ebbeere wano. Magombe, Magombe, kyogamba tosanga ebbeere tutu yemu n'ebbeere ligudde. Lyonna bbeere. Nedda mukwano. Lyonna bbeere. Nedda mukwano. Lyonna bbeere. Nedda mukwano. Abo nange Nedda mukwano MC. Ate program adde sana nga navudde mu swawumu. Program adde sana nga Ebbeere tutu. tuwadde nga navudde mu kisiibo, okoze bubi nnyo. Ebbeere tutu n'ebbeere Ebbeere ligudde, ligudde. Love si yemu. Byonna tegaba mu bw'oganye bwe gaba gayonsa tegavaamu mata meeru. Wulira. Tegavaamu mata meeru. Olwo ogattisa emboozi, olwo owunzise. Nkugambye ebbeere kye Olwo kimu. weewunzise. Byonna bagambye wali Okimanyi wali omusajja agamba wali olabyeyo nti kino kika kya bbeere waliyo kivudde nti omusajja kati kyali agamba njagala bbeere. bbeere tutu. MC Magombe Ah, ah. namusiza muwulirize. Asooka mukazi wenze ligudde, nagenda nagala omwana ebbeere tutu, aba amwagaddeko ki? Teri ayagala bbeere. Ah, ah, obadde ki? Obadde ki? Yali akusabye ebbeere nagamba nkukwanye okusaba bbeere. Ate bayonka ki? Nkusabye This is the first act in love, eh? Eh, wakubiri. Onzijukiza. Wulira. Kati nga kati Okuleka Magombe nga tomanyi love, wotuuka mu love osooka ki? Sokoleke. Togamba otuuka mu love ogenda bugenzi n'alya. Nze mbeera nkukwana Ogenda njagala bugenzi nalya. n'alya. Nkukwana njagala Wano nalya. lwaki Ebbeere wano njagala. boyonkawo? Saagala bbeere. Lwaki oba oyonkawo? Saagala bbeere. Tomanyi love. Mama Okyali yanyosa- mwana muto, tomanyi mama love. mama yanyosa n'enzikuta. Wali kagatto. Mama yanyosa Wali mpadde n'enzikuta. kagatto bisi. Okyali mwana muto. Mama Eh! Mama yanyosa n'enzikuta, saagala Magombe akyali bbeere. mwana muto. Sokolirize. Munzijukiza. Magombe akyali mwana muto. Si buto, si buto, nze njagala nkubuulire, si Wali buto. mpadde kagatto. Naye nze nkubuulira Leeteko ekintu kagatto. ekintu Okyali mwana muto. Zino ensonga Oga Ate ye. kati nange kennyini nyini Ogamba- nedda bye nkugamba tulina Ogamba kutegeera. otya nti nno omukazi oba naye mu sex otuukira naalya oba tegera kyokola? Nzijukidde. Kakati ani yagamba, ani yagamba nti kati Nzijukidde Mama Flower. Abamu tetukwana nti twagala love. Sokoleke. Nze sikwana lwa love. Sokoleke. Era Ndowooza owulira nze ebintu sikwana lwa love. Gwe era Okyali mwana muto gw'omukadde. Ebyo ezo love bw'oba olina bbaawo genda ozikole na bbaawo. Nze gye nkukwanidde njagala naalya era kye kikunyumirisiza si Sokoleke. mabeere go. Tomanyi kazannyo. Munzijukiza Mama Ah, nze Flower. ebyo ebya love Sokoleke byavaawo. Mama Flower. Mama Tulina Flower. ebyokukola. Mama Flower yagambye mbu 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 bannange. Naye ne mama Flower ojja kunzitira mu miguwa. Bajjo ayonka nnyo alimba. Yagambye ayonka ebbeere. Ayonka ebbeere. Oba okitegeera? Kugamba engeri gyakyogeramu. Bajjo kyakola kitegeera. Ebyo byalavu byaba batakyalina byakukola. Bajjo kyakola kitegeera. Ebyo byalavu byaba batakyalina byakukola. Ate odde ku mukazi omalireko obudde nona amabeere tolina byakukola. Nagwa ku mukazi gw'oyagala. Mwe ndi mu kuyonka mabeere sirina byakukola. Twazze ku noticinga points. Bafiira ku bbeere. Era omuntu omu yayimba n'agamba wosanga ow'ebbeere esi walukagera waliwo wosanga ow'ebbeere n'osanga ow'ebbina n'osanga ow'ekitumbwe n'osanga owa feesi kitegeeza buli musajja alina ensonga lwaki akwanya oyo muki oyo omukakabina sijja kufa ku mabeere gegago kanoonya akabina nagenda namuyimiza ye n'amwagala olw'akabina akakoze ki ye sitalya kabina alya mu maaso naye era olw'akabina kano kuba amaaso tanalabayo bazze abantu batukwana naye kyakola kyakungulu ayesa aba ayagala bitundu biri naye tannabiraba oba birema wate nga byaziba kati ye abantu kali nagamba bannange kyenadde nsuubira si kyenfunye owulira kyenadde nsuubira si kyenkoze ki naye nga wano ku fulema sosola gwe ng'omuntu neyegomba ebbina oba wewamma nafuna ow'ettutu nagamba ho koyo omukyala ebbeeyi lyalina nina omufuna tafudde ku bino birala nagamba ku bbeere oyo omukyala ngenda mufuna olwaki olw'ebbeere tamaze kulaba susu kubanga susu ali munda muki mu ngoye okitegeera susu kantu akubirawo ne kkoona susu kantu kaki kantu ka munda tekalabikirawo kungulu ati kakasembawo mu sex naye nga nawe oba okimanyi nti okwana omuntu nemwesemberera susu wo alina engeri gyawaga nomanya nti sayaza wano wegali oba tegaliiwo oba okitegeera kati oddawo n'ogamba mbu nno nze amabeere agaagwa waliwo ajja okugalumba nga ye gaalabye waliwo atagaagalya ddala nga yagala ttutu ayagala kulengera akantu muli nga kafuluma abasajja bagomba ebintu byolaba natuokaleka kasirina ekitumbwe nga tafudde ku ttutu nga tafudde ku gaagwa aba nagamba ku kitumbwe ekyo ekyoyo omukazi wallahi nina omunoonya omusajja alina kyeyegomba ku muntu nga omulabye naye ng'akimanyi nti susu ajja mufuna ate kati omukazi omulaba amagombe gwe omukazi ng'omufunye MC naye omwegombye kati osanze onsanze wali ki MC zamu kitigiba mu kkubo kikutta amasuwaani g'obutogo kitigiba kitigiba ogamba ekintu kyo kati obanga obujja nenkifuna mwena mwerimba siddamu kukwana owulira mwena engomba yavuuka nenfuna omukazi siddamu kulaba nkana kati nankwasa mu bukwasa naye nga wa era agenda tuukayo akube n'amakoona agadde owulira alabe omulala ate ng'asala ekkubo nga just alina njala mpanvu ziringa za ggoonya nagamba kweza enjala kwenfiira anti wulira kweza enjala kwenkola ki naye nga zino njala eziyitamu zezikola ki ze zimusanyusizza kwegamba buli musajja alina kyeyegomba kuki ku mukazi omukwana owulira oyinza okulaba oli nagamba omukazi nga alina akazigo mu mannyo akazigo mu mannyo ako kali biki gwegumiza gwegumiza gwana takkiriza kyogaa gwe toli muntu gwegumiza gumiza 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 nga wekyogedde kukola ki gumiza akulya omusajja we yagambira mbu abasajja bakyala baffe ndagawo agendayo mbuuza ndagawo gendayo mbu abakyala abalina abakazi abasajja batono bana n'agamba munne n'amugamba nti naawe owuwo bw'abalina kyange kiva nagafe tetulina budde wakuvuma bantu fe twogera bitukwatako tetulina budde wakudda mbu tunazimidde bavuma abantu bajerega abantu nedda nze nyina gundi egi n'abaali bankwanyako bakimanyi owulira nze MC Zaamu ogenda okugamba nti kati kamuvunike nga 1 year down omwaka gumu ku ttaka so nga ebisajja ebisinga obungi tebirina bugumiikiriza obwo nvaako noonya nze ndi mufumbo onoonyako ki beeyagala okumpa mbiri ekiro oba nfuna kitegeeza gw'ojja amalusu oyikayikana nze ngumiikirize 1 year ngenda okubaga nti nina ebikula ebitundu bya wansi kuba ndi mukazi mufumbo sijja kulima mbu nno mbu biki njibe tebatukwana tebatulya omuntu omwaka mulamba naye nga wali okigendereddeko nti abasajja abamu osobola kumulaba ng'akwana naye bagenda nabo be batono oba be batabeerawo nga bw'abeera ne bw'akwana MC Zaamu Zaamu n'amugamba waayi sooka oteekeko 10 agamba omukyala yali ansabye n'akagoye adda waka nga mugaso kugambye si buli omu nti nasaba muwa ng'amukola ki ng'amuvaako ate anoonya mulala ate n'omulala naye bw'amugamba ekintu kyekimu kyekyegambye kati wajja okugamba mwaka mulamba balina omuze nga nninda ki maama gw'olina kye kyakabi ekyo mwaka mulamba nga kiki kye nninda ekyo maama akwaza akuwadde n'akoma mu kkubo. Oyo n'omu era immediately akuyitirawo muyaaye. Kyova batugambanga nti ffe ebikazi ebyesindisa ennyo ebinnyo. Eh? Biseera kibeera stupid, kibeera biki? Mukwano okulaba ku mpale. Oba Magombe wagirayo kali kagamba muli babbi. Akugambye tuli babbi kuba olw'ensonga ye akwabula bukwabuzi bw'asanze naye tebakwabula. Era nze era MC Magombe Mukama akuyambanga n'ongwamu. Senga ongwamu. Ngenda kusaasira nnyo abasajja abakyalina obudde obwesiga omukazi mbu ndi naye mu laavu, ngenda basaasira nnyo era mukyalina mulina ebizibu bingi, bwemu ku bizibu ebibalemesezza okukulaakulana kwesiga abakazi nti oli mu laavu. Oyo omukazi mwesiga misege misota. Nze ate ne laavu tuli misota. Nze ne laavu. Gukuba ojja olaba abo. Gukuba ojja olaba abakazi misota gukuba ojja olaba ng'otunula otyo. Saasira abo Olumba gwaki? Nze sigirumba, saasira abeesembereza emisota. Nze omusota Genda bakube eddagala. Genda bakube eddagala akasolo kafe. Bwe ntegeera omusota mba mmanyi oyo mulabe wange. Bwe ntegeera omusota mba mmanyi oyo mulabe Tuli musawo naye nammwe lwaki Seesembereza musota. Seesembereza musota. Kojja Kagatto. Program ena kitakayo nga ki? Nga sibo kiwedde eno. Era ttiimu. Genda bakube eddagala kafe. Kojja Wamma Kagatto. ntumiddeko nnyo ttiimu no, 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 se, ndowooza muziwulira. Nonze Kojja Kagatto nkutumiddeko, MC Zamu akwepikira. Ati ni sipo ati Ngenda kunoonya. Ye musajja Ate mukulu. musajja, ate olaba, kati, Kojja Kagatto naye MC Zamu Zamu kwebyo ate ajja namukuba. Tunalwana. Ajja kukuba. Tunalwana. Ajja kukuba. Togamba Kagatto sina ajja kumanyi. Kagatto ajja kukuba. Kagatto Kuba ate nange ye, ajja kukuba. ye tayagala ebyo bya kumala galeeta nonsense. Ye omugambirayo ekintu agamba kale laba laba embuzi. Ati Kojja Kagatto ajja mugamba. Laba embuzi. Ajja mugamba. Tandikira wano. Omwaka teguwera. Nga nze nange mukubira. Owuliriza ati agamba, tandikira wano. Omwaka teguwera kati nkukwana. Nga nkwana, ngira mugamba. Kati nkwagala. Kati naye nkwagala. Omwaka teguwera. Ye. Myezi egyo. Ebiri. Wiiki egyo. Emu. Enkya nkwagala. Olina okujja. N'ebyokulya ne mbirya. Nkulya. Era ntuwa. Naye nga, Ate namukumanya akali omuntu oyo. Ani? Ani? Ha! Kati omuntu gwe bagala tasobola kukwata. Naye n'ogamba ntiddemu. Era Ojja Kagatto tasobola wampita kukwata. tumitinga bulungi nnyo ne muloogi, ne mufuluma ne muleka. Oyo ne muloogi mmuleka. Kale ngenda munoonya. Waliwo omuntu. Nze bamunye abantu bane Eastern bamusirikira mu ndeke. Omuntu omuleka mulungi. Waliwo gwe walekayo. Waliwo gwe naleka mulungi. Akamanyiro. Nanyumizako n'akamanyiro. Kojja Kagatto ng'akujjukiza bingi. Watuwulira. Kugambye abantu aboogera history, abantu batya, bamutamu bekkirizanya, Abantu abamu batya okwogera ebintu ebiri mu nsi, naye that is reality. Omusajja kati omukazi akuleka mu lodge nga takukombezza, Nga lwaki? n'owunga, n'okuba ensigo, n'onaku. N'olwo nze nsonga kiki? Alina amaanyi. Nakugambye tumitinge mu garden, olugezigezi olungi. Opangisiza room. N'akamanyiro. Kati gwe ogamba gategera nti ndi gumita. Abayingira mubuuza. Bulungi nnyo namugamba ate lwaki Ate lumu yaki? Ate lumu yaki? Ate be Ate nagamba oli mwana muto. Kwanza kituufu siri muto kati nkosa obukulu, obukulu bwennina. No. Kanneetegerere. Kanneetegerere. Kati nfulumye. Kati batugamba nti bakuwa eki? Chips n'enkoko. N'obirya. Nkuveeko. Omuva ku nsi. Obirya. Ensi erimu ebizibu. Chips n'enkoko nti ye. Bandete ne ka Sprite awo. Bulungi nnyo. N'okanywa. Bamanyi nnywa Bandete kooko. ne ka juice. Kooko. Kakooko. Nga ndya, ndya. Kati ye omukulu agenda okulya. Gwe tolaba spray osigadde ozambadde. Ye ali ku katawula akasiri wane wano. Mulako n'ogamba ategeera nti ensi Uganda N'omala kulya. Abaana bakayimba, bakayimba. Uganda Wayi, banaabira wano mu ngalo. N'ofuluma ng'agenda kunaaba bweru. Nkugambye si mu ngalo, si kunaaba oli mu ngalo. Manyi manyi ni mu lodge mulimu ekiyigo, kirimu amazzi. N'ogenda, N'onaaba. amazzi, n'okoma, n'ogamba, transport antwala. Wangi? Emmwe. Kale ggwe. Wulira, transport antwala, nakugamba. Ate lwaki? Ye namaze n'okuyamba, nasasudde ekifo wano ssente, nti genda oziggyeyo. Kuba nadde gambye garden. Kasita tulidde. Tulidde, ate nze ndidde. Nti sente zintwa sisina transport, nze za mumbeeramu n'ekiwaya ekikutambuza ekikusa manya sisageiza okujaja ngesi nyinza okuba n'ebiwunyo mbeeramu n'ekiwaya tomanyi nze Naye okimanyi nabo mayebe okikola mutono. Wulira, wulira kyegamba kyava akugambye ngenda okukomitinga, ngenda okukomitinga nga nkumanyi nze ndi mufumbo. Nakola nti ensobi ogenda kwamba togenda kwamba, nagamba bino byesaagala olinga omama tokonze nkoze ng'omuntu omuki nkoze ng'omuntu omukulu ndidde ndidde biki biki nywedde kati nkola ng'omuntu omukulu. Zama kakasa ogenda ngenda zamu kakasa nkoze ngenda ate mune transport sinaamu zebana mawo ziridde, it's okay. Tru kinyolo kika gru wadi zikaaba za gui ah nemanyuka mukwano nenzeba mu kafumbo kange ak'ekinaku. Tomanyiira nze, tomanyiira, sirwedde kwebaka nawe. Lwaki gwe wate oforcinga? Oli myezi bwezi 6 odde kuli odde kunzeeza mu nyampireko. Kati gwe wakikola maddamu ne mukwatagana? Naye gwe bakazi abalungi balaba edduka. Nadamu nemuyitako, nadamu nagikuba. Nga mbadde nkwagala mbadde Wulira, nadamu nagikuba ate nagamba saa kunsonyiwa kyenakoze. Yategeera ensobi ani gwotegerera nkuba tugenda mugenda tutuddeko nga tutudde mbw ate kubanga ku Greenland green ki green card waliwo lodge, sega nnyo bantu batulabe. Katubeere mu room eyo. Katubeere kwano mu room twayewayeemu. Kwanza wogambye it's okay tugende mu room, nze zaamu nkubuulire bamutonazi nze nyinza okuwulira sitale n'ofa okufa. Naye kiba kyamugwanidde mba muntu nakozesa obusiru obusembayo bwe obusiru obusembayo. Opangisa otya room ng'oli tomubulidde pulogulaamu nti kino bagamba hit and run? Aa, nedda, wabeerawo omuntu nga ye ekintu ekimutuuseeko kimugwana. Bebo beŋŋambye abalina love ez'ekisiru nti olabye omuntu wenna n'oggwamu, bebo bensaasidde nti gwe omuntu tolina pulogulaamu gy'omutaddeko. Naye wesiga ekitonde ekikazi. Beba bamanyi n'abalala batategeera mukazi be baani. Kati oyo kyanyonyodde ye gwe bayita omukazi, beba abakazi kati bayita abakazi. Kakati gwe bw'onoddaawo n'ogamba nti kakati abakazi nze mbalinamu future. Abakazi, omukazi agamba nti nkwagala nga takwagala, takwagala. Nasooka kyabona nze gambye ndi mufumbo, kitegeeza ng'ogenda okujja gye ndi. Mwesiga bakazi. Sigenda kukuzaalira, sigenda kukufumbirwa, sigenda kukuwoleza. Onjagadde olw'ekikula kyange, onsiimye, kati kakkana. Paka kutuuka lwenigamba nti Neze kakkana, kakkana. Eh? Gwe nsawo ye kugamba nti kati nkomye, sinnakoma. Nze ndi product yakuteekamu ssente. Mpaka wendituuka nenfuna kyenjagala. Fe abakazi batukola nga tuli Kati kyekyo nze kyembagambye, olaba abantu tuli abamu products zateekamu kati olaba ssente. Abakazi, omuntu ategeera abakazi ebyo byonna byonna aba abimanyi. Kati nze nina kyali bange bemmanyi, ye bwaba agenda mu meeting nga girlfriend we agenda n'akambe. Mama Tonazi, olaba kyegambye. N'akambe. Sinakambe. Ngakaki. Mama Tonazi, Ate olaba amanyi esawa yonna ye mamaaza Yamukola ng'akunyiga. That's ah, ah, ah. Eyo Ate kati abakazi guli musota, olumba musota. Olumba musota. Tojja mmalira mwana ali gumita ali baadi ng'omubalira obudde bwoti asasudde room ye. Kyekugambye sigenda na bantu bategerekeka. Tagenda kunyiga, bajja Kati omusajja nga bansinkana kunyiga. Nsinkana ne video basajja bensinkana. Anti kati ngaabo Kati ogenda kunnumba kyokka okunkwana. Abaana bangi, abaana abalaba bangi nnyo bebasanga nga bafudde, goleza baba bafudde bulwadde. Taba tafudde bulwadde. Byebyo. Ate okufa tebakudduka. Byebyo. Yalina Byebyo. okufa tebakudduka. Oba okkiriza okufa tebakudduka. Era ebintu Era nze wenna ate ndiba tibalinkubira mu lodge ekiso gye bali Era kinsalira. abantu abamu abaana Osanga Tonazi. Wengamba nti bali kinkubira mu kkubo gye bali kinkubira. Abaana abamu olaba ebintu Wengamba bino nkiriza ebisinga biba byakuyigwa, abamu babiraba okufaako bulwadde. Oyo omuwala Katonda akutiranga kulina kuyita kweki kwekyo. Buli omu alina okufa kulina okuyita mukwano. Emasima gwe basobola kubeera nga olina bulungi nnyo. Okufa tebakulumba ng'olaba. Tebakutalumbye. Tebakulumba. Nze musizaamu ojja kujja. Talina gwe yakubira simu n'agamba nti okufa kujje. Si bwe kiri? Talina gwe yakubira n'agamba nti. Kimanyi musizaamu nze obeera obeera nange nga nze twogera emirundi ena nga tayiminga obwongo bwo na kiki ky'osobola okukola. Kye nakugamba nti omusajja tategeera omuwulira ku ssimu. Nkutayiminga obwongo bwo. Alo? Lugira bwenti. Naye watukoze bubi. Kye nakugamba. Eh, ze dami ezo. Otegeera nti alo? Oli ku ki? Nonda kati yogera nga oyogedde. Njagala kumpaako, gamba njagala kumpaako. Eh, ah, nedda. Ngamba ku ssimu oyogedde. Olaba talina nonsense nga gamba halo? Nkwaga njagala kumpaako. Sirina budde Alo, ah, kati ankukubidde essimu. Eh. Alo. Hello. MC Zamu. Wanje MC Magogo. Oli bulungi. Ndi bulungi MC. Eh, naye olwaleero mbadde nsaba tusinkane mu ssaawa ng'emu. Ssaawa ng'emu. Naba mmaze. Ene tugenda kusinkana wa? Ojja kunsanga eno wansi emmanga. Nga ku green card. Nga ku green card. Mu garden? Eh, nga ku green card. Kale. Kupangisa room. Ah, ah, si kupangisa room. Kati olina okungambira mbu njagala kumpaako. Ah, ah, ah. Eh, nonsense ku ssimu w'ogiggyirako anti kyegambye nti oliwo omuntu atalina magezi, talina bugumiikiriza ku ekyo. Njagala kubeerako naawe leero. Yakulaba ne wiiki tennawera, awo bw'otegeera nti tategeera ojjako buki? Soogera ate tategeera ku ssimu emirundi esatu. No, tekiriiyo ekyo. Esimu yange nenjikuba n'ogikebera temuli. Eh. Saagala kummalira budde. Kubanga sibulina. Njagala buli omu atuweeyo ensonga ezo ttaano nga ennungi ku basajja ssatu zaamu ennungi ku basajja z'olaba nti mu butuufu omusajja yali ankoledde kino sina kukola kino. Kituufu kiri nti abasajja nga ogyeko byokwe Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya Dry Cleaning Services. Twoza engoye za buli kika, emijoozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko Katete siteegi awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning. Okitegeera ekintu ekyo? Olina w'otuuka nga ka bizinensi kayayaana. Okitegeera? Kazi omusajja n'akwatako mu nsawo. N'omugamba munaye mister. Ate munaye n'obwateekamu bbiri. Kugambye ziwera ate ozisiima. N'omugamba munaye mister, bizinensi ekoze ki? Bizinensi esebengedde. Waliyo n'abatasobola, olina waliwo n'abakola ki? N'abasobola. N'akuteekamu akasente n'ogamba, eh, banga kola ki? Ataddemu. Waliwo n'abasajja balina ku sense. Nga ey'omukaaga emala n'ejja. Ate se, hello? Sensi ttaano ey'omukaaga yetegeera. Ey'omukaaga emala n'ejja. Owulira? N'ogamba nti hello, mukwano onnyuse. Owulira gye bali abasajja banyuma onnyuse. Manya bakujja kupikingako awo. Okitegeera n'omugamba, mukama wange bisa jangu okole ki? Jangu kikuwa essanyu n'ogamba nina omuki? Nino. Ne bakyala banno bakulaba ngo waliwo akukimye. Ofuluma ka hoteli ngoza ogamba oba ovaawa. Owulira? Ate nno n'obwaba nga talina mmotoka n'akukima mu bigere, Webale mulina nnyo. okuddayo. Owulira nga omusajja kintu ky'amaanyi nnyo. Amukimye. Otambula naye mu kkubo ng'olaba buli omu akulaba nti olina omuki? Omusajja. Bayiza abasajja balina engeri gye mutuwamu kagumita ako n'owulira ng'oli wa kabi. Ffe kati n'ekirungi kye balina, ffe tubeera ku TikTok okwo. Walayi nga byonna byonna bye weekoza. Bikoza lw'abasajja. Nagamba n'osiga guno omumwa. Sigusiigira bakazi, ate mbaagaza ki? Nze ebbange lumu yambuuzaako, naye gwe omumwa gw'osiga woti ate wano oba ovuddeyo bakakoze mukwano ate mu kkubo gye mpita. Ate mu kkubo gye mpitira. Ogamba nga ninga agamba nti oba end of the day yali kuyiye, end of the abasajja. Ne mugamba mukwano ate gye mpita kuba olw'ensonga buli w'oyita bakusiiyaako. Mukwano ne bataata bakukwanyeko olumwa. Abakazi beegomye naye nga tebakusiyizaako mu kkubo omwo olumwa. Nga nadiba, weetera okwekuba nga busa we complaining-ako. Nadiba, nakola ki? Okitegeera? Byonna byonna bijja mu maaso go naye ng'ekituufu kiri nti omusajja alina okukwana ku muntu n'obeera ng'ofiira ku bulamu obuki? Obulungi. Obulungi. Ate abasajja tubeera ku TikTok ne twemoola ne tupostinga obuyimba. N'obeera nga gwe mukwano, n'obeera nga gwe yalukuba. Kumbe olina gw'olukubira. Naye nga mwana wa munno gw'odigidirako omukazi gwe yazaala omwana n'amuteeka eyo. Akuwadde essanyu naye ng'omusanze bukulu. Imagine omusanze buki? Bukulu. Nze nagamba abakazi twekaza. Naye omusajja omusanga bukulu nga yakula dda alina n'ebintu bye byonna byonna. Owulira? Kamasa. Olina n'ebintu bye byonna. Owulira? Naye n'oleka omwana wo gw'azaala mu kyenda, owuwo gw'ozaala mu kyenda. N'ogera n'oli. N'ogera n'oli. N'ogamba nti omwana wo ozzamu omwana wo takomye wasuze ebweru. N'ogamba alabika akuze. Egyo emyaka gya kukula. Naye ng'omusajja gw'osanze obukulu asuze ebweru ne tukubula otuki? Otulo. Kitegeeza ekintu musajja kyamaanyi nnyo mu bulamu bwaki bw'ensi eno kasita ofuna ategeeramu ng'alina IQ ey'omukaaga sense number 6 nga kweri. Ebintu bisatu by'oŋŋambye. By'ogamba nti bino bye bisinga nze ne ŋŋamba Okunyweza ne weetamwa. Okukuba essimu. Abasajja bwe mutama n'okukwata essimu n'ogikuba. The Airtel customer you're calling is on another line. Nataddamu kukuba. Naye nga kaba kayiseemu tekalaga nti Zamu akola ki? Akuba. Basajja mmwe mwantama. Ekyo ekintu kyantamye ekyo abasajja ne mpuya nga nfa. Kino kye kisembayo. Zamu, MC Zamu. Mu kiki ani yandibadde akukubira essimu ng'obadde oli ku ssimu endala? Kaŋŋambe omwami ng'akukubidde ng'oli oli ku ssimu ne maama wo oba ne kasitoma oba n'omuntu omulala ye mukamaawo. Nengivaako. N'ogamba nti either kansoke ngiveeko oba kansoke nkontinuinge ndyoke muddiremu. Nengivaako. Omuhusband. Omuhusband yekka kuba mba mmanyi waliwo etambula. In fact wankubidde essaawa kyeka waliwo ekikola ki? Obanga takuba kuba masimu. Abakazi abasigala ku masimu ng'alabye essimu bbaawe amukubira n'atagifaako ng'ate akyali ku ssimu. Omwami n'amukubira emirundi ng'esatu ye n'asigala ng'akyali ku ssimu eri n'atagamba waayi sooka olindeko wali wankubira oba wamagezi ki? Oyo love oba yayingiramu dda olutalo. Oyo love oba yayingiramu dda luno olwa Iran kati oluliwo. Love oba yayingiramu dda olutalo. Waba omukazi nga bba amukuba essimu nga tapikinga ng'omanya waka waliwo ekitagenda mu maaso n'ayagala amulumye sijja mmukwata agiraba n'agamba sijja mmukwata. Sijja mmukwata naye nga buki bulumi. Ngendeko wa MC Magombe. Oyinza okukubira essimu ng'obadde oli ku ssimu endala yonna n'ogamba aa kansoke nve ku ssimu eno nkwate essimu y'oli. Mukama wange. Ate maama w'abaana. Tasobola kunjija ku byendiko. Nze mukama wange nene. Kigenda mu maaso. Tolina kalungi n'akamu ku bakazi. Mukama wange yankubira essimu n'anjija ku byendiko byemma nga mbaddeko naye omukazi tankubira ssimu era asobola n'ogira bw'oti naye nga kati ono oba omubbi agamba ki? Kati bw'aba nga obadde wamugambye nti oba leero aba ayagala kunziba ki? Nga teri bw'oba wabadde omugambye. Alimba naawe nawe era okyawuliriza ebyo byakugamba. Oba leero aba ayagala akulimba. Omukazi owaka akubira essimu oba tasobola kutagikwata naawe mpozi nga tamuyinaayo va kuba ne bageye bano bamalaya be naye owaka tasobola kutagikwata tagikwata ayinza okugamba aŋŋamba ki? Emusa omukazi owaka atiisa akusanga busazi ku ssimu ng'opalapalanya. Atiisa batamanyi. Nze omukazi teri mukazi kirina mukazi kyayinza kuntiisa. Nsaba omulabi wa Tronas Media akulaba oba atulaba oyogereyo ku bintu nga bisatu by'ogamba bye weenyumirizaamu ku mukazi byakakukolera n'ogamba nti omukazi kyeyakolako kino ne mpulira ne ŋŋamba kale waakiri n'ekirala kino bintu nga bisatu. Mbadde nsaba kale kale okunyigiriza ennyo okwo kimu okunyigiriza ennyo ate nakyo nga ndaba kunyigiriza ennyo. Beerako omwenkanya. Beerako omwenkanya. Ebisatu tebisobola bwera ne bwonga mu bisatu omwo mbadde nsaba nnoonyerezeeyo ko kimu. Kale genda ne ebibiri ebisigadde mbigatte ku bibi. Mbigatte kuba byo ebibi bingi. Naye kati ekyo kimu just kumpaako. Oyo obusiru bwaliko. Oli obusiru buli ku obusiru buli ku level ki kati bwalika. Kumpaako. Kumpaako. Ate nakyo nga si wakyogera n'amanya agamu agakugula oli mukazi we. Kumpaako. Kumpaako. Naye nga teri kirungi teri tombulira tombulira tombulira. Tombulira kyekyo kyokka ate nakyo bwe kibe kuba oludde bwe manga nkuwadde ssente zange manguze manguze buguze kintu manguze kintu kyange era nakyo sikikuliriza nnyo kuba nkuwa ssente zange. Kale nkuwa teri mukazi tuweeyo kale ebibi bisatu. Ebibi bisatu byokka. Butemu bakazi batemu butemu bulogo bajjudde obutemu abo bajjudde obulogo bubbi. Kinene kyeninza nakwogera. Bakubba ki? Beera free mu kamera bakubba ki? Beera nga nze wengambye ate nedda tetujja kukwabira ti yanziba kino naye nze nkugambye batemu balogo babbi. Twogera with experience. Oyogera with experience. Omulabi wa Tronas Media akulaba. Yagamba Omusi we namusanga mu kkubo kino kintu kyasobola okuddamu n'akinyonnyola. Kakati bw'oba ojaga muka kitaawe yakuba kitaawe akakumbi ku mutwe nagamba ate bangi nebenda omukazi bangi bempita betuyitako eyo bali mukutikka bintu by'abasajja. Olaba ekintu kino ekisinga olumira abasajja bano balaba bayinzayo omusajja yatta feelings z'omukazi wadde okimanyi ekyo. N'omukazi n'omusajja agamba omukazi atta feelings. Kati ngamba nti because the father is the head of the family. Okitegeera gwe wankwana kati mukunkwanakwo kitegeeza nawuliriza ebigambo byo noŋŋamba onjagala bulamu bwonna noŋŋamba yenze nentula mu maka go owulira neŋŋenda kuba kati ffe tulinga baana bato sitiiro olw'ensonga ekigambo ky'oŋŋambye wali mu ntandikwa kyeŋŋenda nakyo kuba mba nkitegedde nti okola ki onjagala kati ntuuka mu maka tuli baby for always kati tutuuka mu maka ndaba otandise okumagukana otandise okumagukana essimu ozikwatira mu ttooyi owulira kati mmamale kadde yange gye ŋŋamba lwaki akukuta lwaki akola waati immediate ewalabya ku ssimu ya bbawo ng'eriko ekigambo kyonna oba nga olaba eriko ba love biki biki mwa Monica oba biki bamalina okukola bateramu essimu tuzikubako tu screenshot olabe ani gwe badda kubira kati nze zammwe abadde essimu yange kwata nengikuba screenshot ojja kweganira wanga nze obujulizi mbuyina ngira webase nekwata n'ekigawo kyolumu nenkiteekamu abasajja nekigaana nenyiga nga ngimanyi nengira babeere nganze nze sirina password yakalubiriza nakugamba teeka password mu ssimu ojja kwonoona obulamu ojja kwonoona obulamu obiva beyogeramu wano ova ku bya kamera bino obulamu ofumbo bujja kufa nga bufiira ki oddaawo kale teekamu nteeke bukuumira awo teekamu nteeke badde nkyakugamba oyo omukyala tasobola kuddamu kubeera nga wabadde n'abadde yagaana kigozo mukwana kola wakola ki wamukkiriza kuba naye yakola byamu kiri mmwe mwennyini mmwe mutta amaka ge mazima amatuufu kati okiraba leeti nga nze zamu nkyuse otandika bannange omukazi yakyuka bannange omukazi takyampulira weerabidde nti gwe ensibuko ya buli ki ya buli kimu ega amazima. Abakyala ngenda basaba kintu kino mu comment section mugenda kutubuulira kyo kiri kitya. Abakyala gwe njagala ombuulire eyo gwe kyekimu n'omwami bwe nti wengenda mugamba omukyala njagala ombuulire ani asobola kuba essimu ng'obadde oli ku ssimu ng'omuntu oyo akukubidde n'ogamba bino kono kansoke muggyeko gundi sooka oveeko waliwo ankubira ani alina kuba musajja oba mukazi ku bibiri ebyo abatakikola ye muli kuki n'omuntu mwami n'akuba emirundi nga 10 gwe abasajja mulaba sibagaana abasajja balina ekibuli n'amaanyi ngamba gatya balina ekibuli balina n'amaanyi kyeŋŋamba ki kino omusajja oba kugamba kibaala ne mama nga yakuzaala mama natuuka nagamba azamu aliyo yafumbira mufumbwe naye waliwo abasajja abakazi abamu nga n'owoba okuba essimu ng'ayogera ne mama agamba nze kati kyogamba nsooke nve ku mama wange njogere n'omusajja bannange gwe laavu giveeko laavu kintu kiralamu okwogumya kubaawo naye ekintu kwagala kiraba edduka maama igwe weyogereko gwomu eno ensi kiringa wekaba obwavu fena zibukaba wekka ekintu ekimu oli agamba kaaba mpola embeerawo omukuba balala kati goyinza okugamba olina laavu ku bbaawo ate nga tagirina agirina agirina mulabirawo zemanya akatuuka butuusi waka bwomanyi ate bamanyi abantu abamu gwe bwomanyi omuntu asobola okulimbalimba kati nakulimbalimba naye abantu tebakyalina laavu bazivaako igwe bwe ŋŋamba kati nze omwami wange singa takyanjagala singa nano siriiwo akuleka just kukuma beere okimanyi abakazi abamu muli bakuumi kiddamu nze okuba kafumbo nawaka muli bakuumi bawaka naye agamba muleke wakuuma ebintu atakwagala wulira kyegamba abamu bagamba kuuma baana abakazi abamu beekaza wulira towakanya MC towakanya kusinga kino kiri nti abakazi abasinga bagamba nze ntudde mufumbo nkuuma baana nze nantume sikuuma baana kafumbo sikuuma baana kati nsobola n'okugamba amaka agasinga n'abasajja tebasula waka bebamanyi mwabagobawo dda tebasula waka osanga omusajja ali eyo atudde waatudde naye nga nzire waka abamu basula n'amamotoka mu kkubo mufuba okulaba nga mufuna abasajja babaagala abakazi babaagala abakazi abakuba abasajja obagamba abakuba abasajja kati omusajja abakuba kyogo tomuwutula oyogera osooke nkubule kwekambuuzi njagala orambike wano abakazi Abakuba abasajja, omanyi abakazi bali mu mayumba bakuba abasajja, bwobagamba ki? Bwobawa amagezi ki? Oabakuba eh. Nga nawe walaba muwuttule. Ah, sirika mukule mwena mwekuba singa mune afulume abasajja mutama kati ekyogedde kati oyagala okuba omuntu oyo wulira okuba olwo era nze nze ndumula abasajja nagamala okugamba mister namugambirawo wolegeza n'ogabula nti pa Ngamba abakazi mm. abakuba abasajja obawa magezi ki? Abakazi abakuba abasajja mu mayumba eyo ah, ah, kiriwo kiti waliwo okukuba okwa laavu naera okukuba okwa ddala okimanyi waliwo okukuba okwa laavu kuno omukondekonde era omusajja yabaako ensibuko okuva ku butalo olwo omusajja yava teri mukazi asobola musajja kyoba omanyi just okukuba eh, aba akuteri amazima gali nti kyekibataasa dembe gavumenti eno libate y'abakyala gyetufunye yetunyiriza okusinga edda abantu abamu libate y'abakyala sibawa ddembe mmwe laba banange kyerese buli avaayo gwe ndaba emirambo giba mingi naye gavumenti eno Era ebigambo bigamba bitegere President w'eggwanga yakusooka okulaba nti empa abakazi eddembe kufuga era kyekyo kyokka kati nze njagala nkubuulire ate gwe sikufunza na bikonde nze olaba omukazi babadimani mwenna mwenna abagamba sesembereza sesembereza mukazi bw'aba akumanyidde oba akalaakale emu tomukuba kumubeera egyo oba akalaakale nze toneereegamu ebyo bya kisiru olwokuba toneereegamu bya kisiru abasajja bammwe banaye mukikomye abakazi muleke okuba abasajja togamba abakazi abasajja bakuba abakazi mukazi namuddiza Mbazi akazi kalina kuba kamukano ka Vanessa koba kugamba kakazi kamutu MC Zam abasajja abakazi bali eyo sebo mu mayumba mu batulugunya abakazi abasajja lwaddembe lye babawa omusajja yavaako buli kimu lwaddembe lye babawa omusajja yavaako buli kimu amanyire bw'anaagenda mu mateeka ye bajja kukola jagirayo bati bawunzike simanyi bwe bateekamu nti tugende mu kkooti y'amaka bagenda wunzika bwe bati okitegedde abaana school fees obulira omukazi aba n'obusungu bungi tewali kameeza tewali mmere waka school fees teri oba kitegeera bambi mukazi nagenda kumakya ne bawokya gino emimmonde gye bawokya ku makubo ne bawokya emisooli mukuba afulume mukuba afulume andi kyoba bajja batta bajja batta nnyo abasajja ye kati awo mba nkolawo ki nze nawe sifunia sibeerawo eh? awo mba nkolawo ki nze nantuma awo mba nkolawo ki ntuuka nokuba nga nze ngenda owerera abaana awo mba nkolawo ki awo mba nkolawo ki nze nga besifumiranko baana abaana abaana sabasangawo mu bufumbo najja ne mbazaalira awo kitegeeza najja na lubuto lwange na figa yange ne nkuteekera abaana wansi era wentambula zaamu waabwe nengenda mu kafumbo akalala ngononyayo ki kufuna ogenda genda n'empisa zo ba ezo embi ogenda zireka wano wovudde ate empisa embi goziraba hmm. otasobola ziraba nga wanaziraba nga naye angoba ngera eh, nvaawo nagamba siva ku laavu eh, siva ku ki hmm. wano wonkosa nga ekirungi bw'oba ogenze osituka nembona ye y'omutwe ngenda nayo ngenda nayo kakati era ogenda wajja ojugumira wajja kwa nti embona y'omutwe teri mu magezi kati ono omukazi otalina magezi mu controlling ntya hey naba talina magezi gye tuli naye nga tuli mu bufumbo ng'olina okubeerawo kuba olw'ensonga oyo ajja kukutegeera n'obusiru bwajja bumanejinga tewali bagezi babiri basobola kubeera wamu abagezi ababiri tebabeera wamu kubeerako embona y'omuntu kubeerako nategeera hey, temusobola kuba nga mwena mwena muli equal nti obwongo bukola mm. abagezi n'abagezi tebeewasa lwaki ah, ah. baba basobola okusiriza ennyumba naye kati zonto bawaya anti ebiseera ebisinga tebalaba ffe tubaleka nogamba kamuka kati awo obeere embona y'omutwe omuwe kyu n'omuleka kati awo obeere embona y'omutwe nze nengezi wala gyalaga yonna yonna oba bwajja tuuka okole ki ogendeokimanyi mbuno wali abakazi mwe abakazi wulira MC tuwawasa naye nga muba bagenyi muba bayise mu maka gaffe muyitamu buyisi wulira MC tumanyi wali abakazi nga jatuuka afuna akafumba bakubira akakuume nga akasooka akafunyamu ki bingi oshega tonazi akasooka akafunyamu ebintu biki mm. nagamba nti wabula mukama nampa chance nefuna akafumbako kubiri mm. ngenda kuba ndi mada ng'okyusiza anti owulira ngenda kuba ndi ki ndi mada. Nedda, si kukyusa mpisa. Ono gw'ofunye mba mulaba nga muli myaka gye gimu, eh? Mba mulaba nga mwenna mwenna muli balungi, muli bamwagwe, mwajewulira. Okimanyi oba osobola otuukayo mu Simagombe, wayagala kubira bba essimu naye ng'ogamba asooka nkubire, nga mwenna muli awo, oli agamba sijja gikuba, n'oli agamba nange sijja kukola ki, naye nga muli amwagala mukole ki, sijja sooka, naye nga mutuufu oli mu bulumi, ogamba oba nkole ntya. Unzika tuve wano. Bannange, mpunzika programu eno eyaffe ku Tonas Media. Bannange, subscribinga, followinga, saasaanya. MC Zam nga ye senior driver mu kutambuza obutogole nasana. Bannange, mujje muwagire emmere yange, mujje mutuwagire, mujje muwagire, mujje ku media yaffe eno. Bannange, tubeerawo buli lunaku, programu zaffe ziba zitambula. Nsembyayo nga mbagamba nti bakazi mwe abali eyo, wootafuna 1000. MC Magombe yonna ebaddewo. Omulabi waffe wa Tonas Media MC Magombe ayeeyagala. Tubona nze mba neeyagala, sifa ate kuba njagala kyagundi tanjagala, nze neeyagala. Lwaki njagala gwonjagale? Kakati kyekyo MC Magombe, naye nga aba omukutu gwaffe abagulaba kyakabi nnyo, kyakabi ddala. Program bwe tubadde MC Zamzam, MC Magombe, nga tusisinkanye ng'era bwe kibadde bwe mukiwulidde, naye nga nsi abasufumbo mwenna mwenna ku program ng'omulamu ogubaddewo, bambi banakuwalirako, mwebale kubeera mu bufumbo ne mu bwembirigo. Alaba Tonas Media, mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu guno, mwebale okulaba vidiyo zaffe zino mwenna n'okuba nga musubscribing, ate ne mwongera okusharinga n'ocommentinga. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Byebyo, abamu bagamba ye tava mu kafumbo, abamu bagamba yagendayo nga ekiseera kye kituuse, kasita omuzimu gumulinnya ng'adduka emisinde. Mugenda comment nga nkimanyi mu comment section, kati awo ekikondo kigenda kubeera awo mu comment section awo kikambwe, naye nga mwebale okulaba, mwebale okwekumira ku mukutu guno. Mubeere bulungi, mweraba. Bye bye.